Hey, friend. Dampak ni harga? Yes, sir. Well, it's a sad moment. We respect the judge. But we are really disturbed by the ruling he has given. Very, very much disturbed. Amounts to a reversal of the decision earlier on given by his only sister, Justice Victoria Nachem. Actually, he has overturned it. The other ruling was well reasoned out. Clearly brought out all the issues he has relied upon to deny the Senate bail. It's basically one ground. We presented 9 grounds as you have heard. It's, I think, 1 or 2 grounds which we have lost. And he has essentially relied on only 1 ground to say that these are being members of parliament who are influential in society, they are likely to interfere with investigations, that they are also likely to abscond from justice. Very unfortunate decision with all due respect to the judge, because those arguments are quite speculative. In all the decisions we cited before the judge, it's made very clear that you don't just make allegations that the applicants who accused the persons are likely to abscond from justice. No, that they are likely to interfere. You must substantiate those allegations. You must bring concrete evidence. There is no evidence on record whatsoever brought by the state that Honorable Segirinya and Honorable Sewanyana are likely to abscond once granted bail. That they are likely to interfere with witnesses. If anything, we brought all the evidence and indicated that these are law-abiding citizens. That these are law-abiding citizens. These are honorable members of parliament. Can't run away from their constituency. These are members of parliament who cannot easily run away from their constituencies, who cannot abscond from the jurisdiction of court, who can't abdicate their duties as members of parliament. I'm surprised that came from this judge. On the question of ill health, of chronic illnesses, we're also taken aback. We are really disturbed because himself noted that actually, from a naked eye, he saw Segirinya's foot rotting away. And obviously, he was not getting enough treatment. That he also saw him with a cannula. Yes. But couldn't even bother to find out why he has not gotten treatment as of now. So it is ironical that he said the same sickness can be treated in Uganda. Supposing it is cancer. Supposing the Honorable Segirinya is suffering from cancer. Is it possible to treat it from Uganda? Is it even possible to detect it? To diagnose and establish that indeed it is cancer or gangrene? It could be gangrene. It could be cancer. It could be anything. All that could not persuade the judge to say, no, let me exercise my discretion in favor of these people. So we are really shocked. It's a shock to us, and our clients are grieved by this decision. Obviously, we have no choice but to take it to another level. We are going to proceed to the appellate court. First and foremost, protect the rights of our clients, the rights which are duly guaranteed under the Constitution,
but also to set aside that very, very absurd precedent, because it constitutes an affront to the rights of accused persons. It constitutes an affront to the pre-trial rights of accused persons. It's a very, very bad precedent, very, very bad one. It cannot go unchallenged. So definitely we are going to process the necessary paperwork and proceed to the Court of Appeal to have it set aside and have our clients admitted to bail, and also to have it set aside from our justice system, and also from our case law and from our jurisprudence. Rather, we must get it off our jurisprudence because it's a very, very absurd and bad precedent. Jaji tumuwa ekitiibwa, tumusaamu nnyo ekitiibwa, naye ensala ye etwenyamizza nnyo. In fact yeewuniikiriza, kubanga eringa naawo alinga kati asazaamu jaji rulingi ya mulamuzi munne. Imagine nga bano bamala dda n'okuwa miliyoni 2 mu kooti, kati ekitegeeza judgment ya Victoria gye yafulumya Ramamin, ekitegeeza ruling oba okusalawo kwa Justice Victoria Nakintu Katamba bwe yayisa, kiba kitegeeza nti ono akusazizaamu, naye ate nga talina buyinza kubanga taba waggulu wa munne bali ku level yemu. Ate nga twakireeta bulungi naye akimanyi mu rekodi za kooti ba applicants bawaayo dda ssente zaabwe miliyoni 2 ne batuukiriza obukwakkulizo. Kati kitegeeza kitongole ekiramuzi kibaggyeko ensimbi zaabwe ku bwereere, nti omuggyeko ssente ne muzitwala. Ekyokubiri, ze ensonga zawadde nga tezimatiza, nsonga nga 2-3 zawadde naye nga zasinze okusimbako nnyo essira, y'ensonga y'okugamba nti abantu bano Ssegirinya ne Ssewanyana bantu babuvunaanyizibwa nnyo mu society, bamaanyi nnyo okubeera bamemba ba paalamenti, n'olw'ensonga eyo basobola okukozesa amaanyi gaabwe n'ebifo ebyo okulemesa gavumenti okugenda mu maaso n'okunoonyereza omusango gino. Era n'ekyokubiri nti olw'okuba emisango gino minene nnyo, madda biki bayinza okwedduka ne batakomawo mu kooti. Kitwenyamiza nnyo kubanga emisango gyonna gye tubaddemu ne decision za kooti ziraga bulungi nti bw'obanga state bw'ebanga egamba nti abantu bano basobola okudduka mu Uganda ne batakomawo mu kooti, nti abantu bano basobola okulemesa investigations oba ku interferinga n'obujulizi, erina okuleeta obujulizi obumala okukakasa ekyo, so si kwogera bwogezi n'oteeka mu kirayiro nga bano bwe baakola. Ate ffe nga tukiraze bulungi nti abantu bano ne bwe babayita ku police summons ne bajja twakinnyonnyola omulamuzi, babawa summons ne bajja e Masaka. Kakati poliisi nebawa bennyini bondi, poliisi ekola investigation yennyini, bwebanga yabawa bondi nekakasa nti bajja kudda era ne bakomawo, poliisi yennyini bweba yabawa bondi nekakasa nti tebajja ku interferinga na bujulizi bwabwe, tebajja nakulemesa era ne batakikola. Kakati ate omulamuzi avaawo kati ogamba nti abano basobola ate okulemesa poliisi okukola emirimu gyayo egy'okunoonyereza nti oba basobola okudduka. So kitwenyamizza nnyo. Ekirala era ekitwewunyisiza kwe kulaba nti ekyobulwadde takitutte ng'ensonga enkulu ennyo. Kitwenyamizza nnyo nga era yennyini akkiriza nti ne bwe yalaba ku kigere kya Honorable Ssegirinya mulaba nga avundaggwawo, tafuddeyo okumanya nti abantu bano ddala ki ekibaluma. Abantu bano bakwatibwa bubi ne batulugunyizibwa, akimanyi baatulugunyizibwa, obujulizi bwonna buli ku rekodi, era tewaliwo obujulizi bwonna bwava luzira nti oba aba prisons baleese obujulizi obulaga nti tebaatulugunyizibwa, nti oba baleese obujulizi obulaga nti si balwadde. Tewaliwo obujulizi bwonna buva mu gavumenti bulaga nti si balwadde.
naye yennyini yagaye nti obwo bulwadde bwe balwadde busobola okujjanjabibwa eruzira oba ekigo, naye nga tategedde nti na bulwadde kyo ddala buluma sigirinya ekigera okuvunda okutuuka awo. Bw'abanga kansa, bw'abanga gangrene, omulamuzi oba kooti baagala kufuuka olwatta omwami nalumanya. Kakati ebintu ebyo bitwenyamizza nnyo era bituyisiza si bulungi, ne bakiransi baffe bennyamivu ku nsonga eyo era si bamativu. Tusazeewo tugenda kujulira, tusazeewo nti kati ekiddako kugenda kujulira era tukola nteekateeka zonna ez'okumaliriza empapula ezigenda mu kooti esingawo, kubanga eno ensala erinnyirira eddembe ly'abakiransi baffe, eno ensala infact emenya ne ssemateeka. Eno ensala gyakoze ejjawo n'ekiragiro kya ejjawo n'ensala ey'omulamuzi eyasooka Victoria Nakintu Katamba ng'ate ono buyinza tabulina. So n'ekirala nti abantu baffe tebajja kufundira mu makomera bafiireyo. Tugenda kwekubira enduulu mu kooti esingawo ejjirirwamu, baddemu ensonga zino bazitaganjule bazeetegereze, tusobole okulaba nti tufuna obwenkanya. So tutandika ku mpapula olunaku olwaleero ez'okujulira, tukitwaleyo mu Court of Appeal, tusabe olunaku olw'okulirwa amangu ensonga tuzirambike bulungi. Nebaleze mu embeera bwetyo bweri, embeera bwetyo bweri. Katuwulireko kubamu ku balonzi baffe okuva mu Kawempe. Kama wange wasiiza otya se? Muganda wange onsangidde nga n'amaziga yagala kumpitamu. Ensala y'omulamuzi emaze amaanyi kuba kikyo badde osuubira? nze nkirabidde okuba ku grounds 9 omulamuzi yawaddeko grounds 3. Ekintu ekyo nekinkuba wala nnyo kuba toyinza kugamba nti ekimazidde ddala amaanyi bwe bulwadde ababaka bwe balina novayo n'ogamba nti si balwadde obulwadde era basobola okuba nga bajjanjaba mu ddwaliro ate watali ddagala. Ekyo kimalidde ddala n'amaanyi. Omubaka n'agamba kuba Honorable Allan yagamba nti bamunyiga wansi, lwaki teyakkiriza n'amulaga gye bamunyiga. Honorable Sewanyana n'akulaga ekigere, embunda gye kivunda kyonna kizimbye, tewali bujjanjabi naye era n'agaana. Kitegeera kati twebuuza ki ddala tulaga wa? Kuba n'ekitongole kibadde tulina nga ekiramuzi yatumanyi nti hali gundi tulina gundi 3, tulina legislature, tulina executive, tulina ne judiciary. Tubadde tusuubira nti kale judiciary yaffe abantu ba bulijjo tukyagiina ne nayo baka bagitutwalako. So embeera si nnungi n'akatono. Ekitongole kiramuzi nakyo kituyiye bannayuganda era n'abatugoberera abali emitala w'amayanja simanyi kye tugenda kuzzaako. Bakati we batutuusiriza kwaba ababaka olwo omuntu wa bulijjo mba ngenda kukola ntya kitegeera. So embeera tuli banyamivu, tuli banyiikaavu kubeera kati amawulire gatambudde buli wamu era mu constituency kati abantu maziga meereere kuba embeera tutambula bulungi, obuweereza bwakendeera eri omubaka. Project omubaka ze yali atambuza zibeerawo zitya? Project omubaka kuba era yaleka ttiimu okuba ng'era ekwasaganya ensonga nazo zigenda zitambula naye ng'era watali nnyinimu. Amaka gamanyi nti gakola ki gayenjabuka. So twewuunyiza nnyo, kintu kitukubye wala nnyo naye katusigayo nga Lord Mayor bwagambye bagenda mu Court of Appeal bagala tulabisa abasajja bano paka gye kisembera tulabe nti amateeka nga gakola. Katunonyeko omuganda waffe Katongole, nonyeko omuganda waffe Katongole ate twongere okubeera nga Honorable Katongole sebo jangu otunnyonnyole twagala kumanya ensala y'omulamuzi gwe ogirabye otya
okusookera ddala ekibadde olunaku olwaleero kiraga okwekubirira okuli mu ssiga eddamuzi. Omuntu tasobola kuwanika kigere mu bbanga n'alaga nti kivunze okuggyako nga gavumenti kwaba siru be bayinza okukola ekintu ng'ekyokumma omuntu bbeiro. Tonalebo Muhammad Ssegirinya essaawa zino obulumi bwalimu ekigere kye yalaga bannange batubalemu amagezi. Tetusobola kugamba nti eddagala baliyina nga tulaba ekigere kyagenda bwe kityo. Bannakawempe North n'abantu abalala embeera gye baalaba omubaka gye yalimu teyali nnungi. Essaawa zino oli mubaka wa parliament, elected member of parliament of Kawempe North constituency, oli wa Makindye West constituency. Honorable Halani Sewanyana, Honorable Muhammad Ssegirinya beesitula ne bajja ku kkooti e Masaka nga tebabasindise. Bwe baatuka ku kkooti e Masaka ne beeripootinga ne babata ne babagamba mukomo ne badda. Kikulaga ki nti essaawa zino ababaka ba parliament yonna gye muli waliwo we babateeka okubawewula okulaga nti muli ba wansi nnyo. Kino kitukuba omulangeri ba members of parliament okusitukiramu ku nsonga eno ku fulo ya parliament. Right Honorable Speaker Olanya, Deputy Speaker, House tesobola genda maaso nga ababaka ba parliament batwalibwanga bwe bato. Kati ababaka okusaawa eno badi nayinga beiru nga ate mukomera gye bali tewali bujjanjabi agoge mazima. Honorable Ssegirinya bamutwala mu Action Bay. Honorable Halani Sewanyana ali kigo. Omubaka parliament takiikirire bamulonda. Kyewunyisa okuba gyotekako ebisango ababaka ab'e Kampala ne babaleeta mbu be batta abantu e Masaka. Kitunakuwazanga ffe bannayuganda obulumi bwe tulimu nga twasasula miliyoni 2 buli mubaka. Ekyo kya beiru sente ezo zaalagawa. Sente ezo ennyingi bwe zityo okulaga nti abakulembeze b'abantu bayisibwanga ebisolo. Kyewuunyisa nti ababaka parliament beesitudde ne bajja wano bayimirire omubaka naye gavumenti neeyisa order negamba babate. Njagala okugumya bannakawempe North n'abantu ba Makindye West mubeere bagumu. Bino byonna twabisuubira nti bisobola okubeerawo era mu kino abali ku Ssegirinya fans page njagala obbagamba ekigambo kimu bannayuganda nti mu kaseera kano bino bigenda kuteekebwawo tunafuya naye lazima abantu b'e Masaka bonga bo bamanya ababatta. Kino tujja kyogera nti tukitya mu mbeera eno. Honorable Ssegirinya yeetaaga obuyambi era nja kusaba ababaka ba parliament ensonga eno ebeere agent koda paper. Omusajja ekigere kyavunda, omusajja akaaba amaziga agatulutulu, tewali mbeera gye tuyinza kukola okuggyako okumuyamba kati. Era nja kwebaza omukulembeze waffe wa National Unity Platform His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine eyasituka n'agenda n'akyalira ababaka bano era nga ttiimu ey'abannamateeka agitaddewo. Neebaza bannamateeka Honorable Shamimu Malende omubaka wa Kampala District, Elias Lukwago meya waffe n'abalala abavuddeyo okulaba nga balwanirira ababaka baffe. Neebaza abakulembeze abavudde e Kampala mu bitundu ebyenjawulo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala naye tubagamba mubeere bagumu, temugwamu maanyi. Mr. Update beyakola yensonga lwaki tuli wano. Honorable Sewanyana beyakola yensonga lwaki tuli wano era tujja kuyimirira ku nsonga. Tukyawulira endowooza z'abantu ab'enjawulo. Twekola bino wakati wekituuse kiraga nti tegakyali mateeka ne kooti balagira ndagire nti kola kino tikola kino. Omulamuzi ayogedde ebintu ebyewuunyisa n'amaani atwala lines B n'agamba nti okubeera nti ba residents ate nga bamemba ba parliament ekyo kyokka kimala okuba nti bafuna bbeeya. Aye n'amala n'akikyusa n'agamba naye tekitegeeza nti being a member of parliament nti ate oli waggulu wa bonna. N'amaani agamba nti ate kati kino ekyogira bwe kiti basaana okufuna eddembe lyabwe. Naye ate ekyokubeera n'eddembe lyabwe ate kitegeeza nti ate kwegamba ne bitutabudde ne bitutabula bali bayita olukorosofa bali bayita oludikya kakati binsobedde. Era kati njagala genda kuyimba luyimba oluyitibwa oludikya. Nze mpulidde oludikya bulijjo sitegeeranga ludikya kati ndeeta kayimba akayitibwa oludikya mu kooti. Katulire ku ndowooza ya kansala omu ku bakansala abakiikira ebbendobende lya Kawempe. Mukama wange Bagonza Thomas olunaku olwali ate nga ndi kansala wa National Unity Platform oli Kawempe. Olunaku olwali ndimu ennyamivu era amaanyi gampeddemu emundaba oluvannyuma lwa Comrade Honorable Ssegirinya Muhammad ne Alan okuba nti bamiddwa bbeeyi.
mulamuzi akonyemu stamp Segirinya ekigere kivundire ekigo oberuzira akonyemu stamp Segirinya Sewanyana y'amakage gasaanirewo ddala bafe obulwadde mukomera fofeso tukivumirira ekyo naye ekizaamu essuubi kwe kuba nti tugenda kujulira naye ffe tukimanyi kino kyonna kikolebwa mwami Museveni era abalamuzi bazinira ku ntolize oluvannyuma lw'okuba nti yabalonda bye twagala okuwakanya mu Uganda eno nti omulamuzi leka alondebwe ku busobozi bwe so si kubeerawo nga manyi nti wempeera Segirinya bbeero Museveni anzise era olwaleero mumulabye aganye ne bannamawulire okulabika nti bamutunuzaamu kamera kintu ekiragira ddala nti wabaddewo ekitali kituufu so mu mbeera efaananako bwetyo njagala okusaba abalamuzi batekemu ak'obuntu kubanga omulamuzi ebintu byagenda naye akimanyi bulungi nti Segirinya talina muntu gwe yali atema ejjambiya omuntu yakola eddwaliro eritaasa abantu ate ogamba otya nti ali mabega wa bijambiya so njagala okusinzirira wano okugumya bannakawempe North Constituency bannamakindi West Constituency nti ababaka ba paalamenti bano bajja kuvaayo amazima tegeekweka era kyensaba mu mbeera efaananako bwetyo buli kimu kyonna kikirindira amanya nze kansala Bagonza Thomas so yembeera eriwo obudde buno wano ku kooti e Masaka baka ba paalamenti ab'enjawulo bamaze dde okutuuka n'abamu babadde bakyajjabuzi naye sabsad tetusobodde kubeera nga tufuna omukisa abaka baffe ababiri okubeera nga bateebwa so mbadde sweet apple wano ku kooti e Masaka tubagaliza olunaku olulungi nate era tujja kubeera nga tubawa updates kiseera kyonna kiki ekinaaba kigenda mu maaso baagala nnyo mbeere bulungi mwera